Abangi, ndoza lero tukwate kubo tutuleko mu nsonga zineza geografia. Tusome ku butonde obeye bitwe teoloding. Kati obadde omanyi ensozi ezikyasinze okuba empanvu mu nsi yonna. Kati onakulwa lero kankulageyo ko ku nsozi tano zibaita semasozi nga zawanvuwa ne zitumbira kumpi nga bobo zirinye obobula katono okusinka n'omutonzi. Katandikire waggulu nga bwe tukkirira mpaka ku lusozi olusoka. Era nga tandise n'olusozi olwokutaano lwe lumanyiddwa nga olw'amakalu. Olusozi luno lusangibwa mu masekkati g'ensalo y'eggwanga erimanyiddwa nga erya Nepal n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Tibet. Era nga wano bubeera maserengeta g'ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Mountain Everest oba olusozi olumanyiddwa nga olwa Everest. Ntegeeza amaserengeta g'obuvanjuba ba Mountain Everest. Olusozi luno okumanya lutumbiivu. Luli ku wanvu bwa meters 15.485. Kitegeeza kagendo kawereyako ddala. Ayandyagadde okubanga otambula oba owalampa olusozi luno kijja kwetaagisa ennaku 51 ng'olinnya lusozi lumu. Era nno obweyagala kubanga oyambibwako ojja kubanga weetaaga okubaamu n'akasente k'eggwanga erya America ntegeeza ddoola $12,000 olwo nno okkirizibwa okuwalampa olusozi luno. Kuli omuzira gw'otalabanga. Katwerekereze ate tubeere nga tugenda ku lusozi olukwata ekyokuna nkugambye tuva waggulu nga bwe tukkirira. Olusozi olukwata ekifo ekyokuna mu nsozi ezikyasinze okuba empanvu mu nsi yonna. Bassebo ne bannyabo baluyita olusozi olumanyiddwa nga olwa Lhotse. Era nga luno luli ku nsalo y'eggwanga erimanyiddwa nga erya Nepal. Wabula nga wano wabeera kumpi n'eggwanga erimanyiddwa nga oba ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Tibet n'eggwanga erya China. Olusozi luno luli ku buwanvu bwa meters 8.516 ng'osinzidde wano ku ttaka kye bayita above sea level. Kuliko obusongezo buli busatu bulambirya ze bayita peaks era nga y'omu kw'obwo bukyasinze okuba obusongezo obuwanvu mu busongezo bw'ensozi mu nsi yonna. Sijja kulwisaayo kankutwale ne ku lusozi olulala olukyasinze okuba oluwanvu mu nsi yonna era nga lukwata kifo kya kusatu. Olusozi luno baluyita olwa Kanchenjunga. Olusozi luno lusangibwa mu mambuka g'obuvanjuba bw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Buyindi era nga buvanjuba bw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Nepal. Ekikwewuunyisa nno ensozi zino ziri mu kitundu kye kimu. Luwanvu era liwatumbira era mulangaatira mulamba kubanga luli ku buwanvu bwa meters 8.586. Luyina amakubo asatu oba wandyetaze okubanga oluwalampa ng'ekkubo erisooka. Obanga makubo asatu agasooka ojja gasanga mu ggwanga lya Nepal wabula ng'ekkubo erimu ojja kulisanga mu ggwanga lya Buyindi. Beeramu n'akasenteko 300,000 oba 200,000 ejja ddola za America obukadde obusoba mu 10 bwe weetaaga okubanga osasulayo owalampa olusozi luno. Bw'onaaba nno otandiikiriza mpolampola na kagere kijja kwetaagisa ssabbiiti 6/8 ng'oli ku lusozi lumu owalampa oba tumazeeko Uganda. Katugende ku lusozi oludirira olusinga obunene era nga olusozi lwabuyita Mountain K2 lusangibwa mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Pakistan era nga kimu ku bitundu ebya Karakum Range era nga n'eggwanga erya China lirinako ettundutundu ku lusozi luno olwa K2. Luyina obuwanvu bwa meters 8.611 mu nnaku nkaaga z'ejjaokubanga weetaaga okuba nti walampa olusozi luno. Luliko obunnyogovu bw'otalabanga era oba oyagala kubanga ogendayo nga toyambadde mwana gwa toyinza okukwata balafu. Anti abakugu bagenda okubanga babalirira obunnyogovu obuli kuno nga bakozesa temperature bakizuula nti eri oba obunnyogovu buli ku -6.5 kyokka nga oba obaze ezono zibadde Celsius kati oba obaze mu Fahrenheit zibeera negative 8.5. Katugendere ddala ku lusozi olusookera ddala oba olukyasinze okuba oluwanvu oba mugamba lw'enzooli oba mugambaani oba mugambaani naye sijja baluyisa. Olusozi olukyasinze okuba oluwanvu mu nsi yonna baluyita Mountain Everest kimu ku bitundutundu by'ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Himalayas. Olusozi luno oluwanvu bitya anti lusangibwa mu ggwanga erya Nepal n'eggwanga erya China. Luli ku buwanvu bwa meters 8.89. Myezi ebiri ojja kuba oli ku lusozi lumu owalampa. Olina okubaamu n'akasente okukkiriza oddu walampa wakati w'emitwalo gya ddola za America 3/10. Kitegeeza nti bw'oba osasudde 10,000 obeera mu bukadde w'ensimbi za Uganda 370 ogenda kwerabira ku Mountain Everest buwanvu bwayo.